Bwezi mwanyi za John Semulema omutuza kuchalo gula mugombola ye Mabinde Sembabule bweza lekedwa oluvanyuma lw'okusanyizibwa bakali ttima. Tebakomye ku mwanyi zokka n'emmere omuli ebitooke ne muwogo nabyo tebabitaliza. Okusinziira ku batuuze abakoze ekikolwa kino babawuliddeyo mu kiro kyokka ne balowooza nti bali ku byabwe. Zadde ssaawa nga nnya ne kitundu nintandika okuwulira ebigambo. Kati n'endowooza waliwo oluwo ekiyumba ky'embizzi n'endowooza nti babbi ba mbizzi n'enzijulu zigise by'emmanju n'empulira ng'embizzi tezikaaba. Kati waliwo omwana eyakuba matafaali mu kisenyu n'endowooza nti abadde baleese mmotoka naye nga zaanye okuyita mu kkubo nga batematema ku mwanyi. Bwe yagenze okuwulira ng'atema anyiikidde kwe kunoonya obuyambi abamu ne batuuka n'okudduka ku poliisi. Kyenva ngulukusa gwe nabadde naye ne mugamba gulukuka walabika ababbi batulumbye kuba batema mwanyi bwe bamaliya bagenda tutema. Bwe yagulukusa ne tumugamba ku basimu. Essimu gye yasoose okubeera chairman n'atugamba simu evuga naye tebagikwata. Kati bwe nagiyeko ettaala n'emirirwano ebijjadde gyagulukuse ne gikuba tooki. Kala amagezi gonna omu ku bannaffe ne bagenda ku poliisi ekikoma ne bayita abasirikale. Naye ekyeminti abasirikale bagenda okutuuka nga banabadde batemye mwanyi bamaze okugenda era situabalaba. Tom Kagugube ssentebe wa Gula atubulidde engeri Semulema gye yafunamu ekibanja kino gy'agamba nti yandibanga yamuzaalidde akabasa. Omukyala yamuguzaawo bwe yamala okumuguzaawo yalina mutabani we. Mutabani we n'amugamba ajje abeere wano n'azimba ku wano ne Kayumba n'amala nga womanyi abavubuka n'atambula n'agenda. Kati omukyala n'atunda ekibanja n'akiguza omusajja oyo kati bwe yakimuguza omuvubuka n'akomawo. Bwe yakomawo n'asooka n'akuula empaanyi. Kati bano balumiriza mutabani we yali nannyini kibanja kino Joyce Nalukwago okuba emabega w'ekikolwa kino. Ennaku zino nga 2-3 yabaddeko mu kitundu abataka baamulabyeko abatuuze ne bamulaba kati bwe baamulabye ate obudde okukya ku makya ng'ewantu wasaayiddwa. Y'omuvubuka yasigala takkiriza. Obutakkiriza. Ate ekifo ky'okulumba nnyina amubuuze maama wewampa ate lwaki watunzeewo ndoza kwekwekwe kukukola kino. Kyokka bwe twogeddeko ne Nalukwago ku lukomo lw'essimu obanga amanyi ku byogerwa ku mutabani we abyesammudde. Ye Semulema nannyini kibanja kino agamba nti talina buzibu ku muntu yenna ng'eyakoze kino tamanyi kyamulanze. Mutuufu lw'ekintu sirina musaala ku kyalo gwe nalizzako n'ogu n'ogumu n'abataka banjulira naye nagenze kwekyusa nasanze mu butuufu ng'omusiri gwe mwanyi baagumazeewo tewali kati n'akamu akayimiriddemu. Naye mu butuufu lw'ekintu gavumenti badde nsala bwebeesobodde mutuufu empe buyambi kubanga abaana basoma nibaagumusiri baagumazeewo sikyalina 10. Tugezezzaako okunoonya omwogezi wa poliisi mu kitundu kino ku ssimu ze zimanyiddwa okutubuulira ekiddako wabula nga takwata.